Chochi tufu, love nyuma. Nga Prince Raj bwe yayimba chagi wangi. Mabega kwa unakola story. Sometime back, nakola story ya Momo 19 ne Dax Cartel. Na yungu gama nti Momo 19 ne Dax Cartel. Relationship yawe ya zeo. Nga bochima inti bafuna mobutakanya. Na yate nebaso vlo kuanga baso tinga isonga. Na yeba bade tebana wa kuja publicly okulaga abantu nti chitufu dala. Relationship yawe ya zeo wadabamba deba cha wakana. The Buzz UG. Tuku gamani subscribinga onyigene kukadeka notification wasobulo kwa angofuna updates zona entertainment current events na sports mwena abachari ku The Buzz UG mwebale nye okubanga mchari kumukutu The Buzz UG Momo 19 ni Dax Cartel love you much too food dala gwe okusinzira kwa video yako chikula gira dala chitufu dala Momo 19 ni Dax Cartel bulichimuchi batambuli la ulonji dala relationship yawe yazeo mwe abadde bachabusabusa nga muga manti just bya maulire Momo 19 ne Dax Cartel tebana bakuddawo nga omchima inchi emabega kwao bafuna obutakanya ne basobola kubanga baseparatinga era abantu ne bavaine baga manchi endinze in tears eyo relationship tesobola kuddawo naye esawa zino wenjogerira Momo 19 ne Dax Cartel chikula grada antivano bali in good conditions buli omu kati ategera munne Momo 19 banyumirwa ne Dax Cartel omwagalwa we kiba kirungi era nange kinsanyusiza okulabira danti Momo 19 ne Dax Cartel esawa zino beyagala belaga love bali runo oye Momo 19 ni Dax Cartel abantu abamu bade bachabusa busanga baga majust byali bya maulire na ye Momo 19 ne Dax Cartel tebana ba relationship yawe tena ba kudao na ye kati esawa zino batukakasiza okusinzira kukano ka video batukakasiza anti bulichimu kibatambulira bulungi ddala tubagaliza birungi byerere wano ku The Buzz UG tuba wishingira the best mu relationship ya mwada era bambaga manti era still kigenda ku ending in tears banayugana na bandai tebagwayo baina negative vibe aba negative vibe tetwetaga wabula esawa zine kiriwo ngabola baka video yako beyagala era Momo 19 avudeyo mubutufu da ne Dax Cartel ne batulaga nti buli kimu kibatambulira bulungi ddala era mwe abadde bakyabusabusa abadde bakyogera nti kya endinga nti yaziteba relationship yabwe tesobola kuddawo batukakasiza nga bwe kimanyi nti oluvannyuma lwa relationship yawe okuddawo nga bwe nakugamba sometime back babadde tebana bakujja mu maulire oba babadde tebana bakujja mu public okutulaga nti kitufu ddala relationship yawe yazeo naye nga bo bali wamu era nakugamba abamu ne muwakana ne mugamba nti just bya bulimba ne katufe tukuletera amaulire nga tumaze okukakasa ekitufu ekigenda maso tetukukira bukira story The Buzz UG kwetu kyayo kulaba nti tuba tusako esonga ezenjawulo mu entertainment current events ne sports mwena amazo kusubscribinga mwebali nyo namwe abatana bakusubscribinga ngina bajikiza ndi musubscribinge munyigene okadeka notification.